Tuli Magere omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Baganda baffe okuva mu katale ke wa Kisekka bakulumulukuse bonna abaali tebakoze abasibye wa mukulembeze Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine okumuzzaamu amaanyi okumulaga nti abakisekka bali wamu naye. Era bamugambye akaama bo baali bamaze ekintu okukiteekamu vibe era singa General Museveni yagenda dda singa yagezaako amagalo ne gasaalimbira gatalina kusaalimbira nga bamukulisewo president mu butemu bwe yasimatuka. Kale akamba bawe abewa Kisekka nabo mubafune nga boogerako n'omukulembeze. Balabi we boogedde ku Kyagulanyi mwenna muyimuse mu butebe naye mbadde mbasaba ku luno mba mulonda muleme kutunuulira mbuleera yokka. Mulonde obusobozi kuba nange nzijja kuba kyamukubana. Owekitiibwa abantu bakwagala nnyo naye Kamuli tukwagala nnyo tukuyaayaanira ekisinza tuleeta wano kanfukamire ne wansi tusaba otuweeyo olunaku nga kabukya tukwate muliro tubeereko naawe tweyagale tugambe nti kituufu owuna wa pulezidenti. Ojje wali mu ghetto bagambe pulezidenti yazzeeyo wa ewaka ku kaalo n'abeerako n'abo mu ghetto. Taata tusinga okusaba amakula twagaleese jjo ne tubawunsenga ku kitebe naye nga gaatuuka. Tweyanza tweyanzeke bangi bakwagala nnyo abalala tebasobodde kujja naye nga tuli wamu era entebe mu ntebe. Our power. People power. Our power. Our power. People power. Mwebale ndoza president. Sebo neyanza neyanze. Gebana ensanyuso balaba. Nsanyuse n'ebyaddala. Nsanyuse n'abakyali bange n'Abamerika. N'abakyali bange be twazirwana. Mwebale nnyo bannange mwebale ddala. Nebaza Katonda. Nsobodde okulaba kwagala kubanga ndi mulamu. Kandi nkoze bubi nnyo nga muzze buzi kusaasira abantu bange. Ndi wali biro. Naye kati mbalabako. Ne bwe mba nfudde mmanya nti wali abange abasobola okujja okugumya abantu bange ate nga sijja kufa. Eri sijja kufa ng'abalala naye si kati nkyaliwo nnyo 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 nnyo. Katonda alina ensonga lwaki azza nsimatulwa abo abantu si gwe gusoose si gwe Arua Kabalema, Ejinja Mwabalaba Kabalema, Masaka Kabalema, Arua yonna kano akakebe akantulikiddeko ego katulikira ku mukazi okugulu kwe Makerere muganda waffe Ssebuganda mulabyeko ne wali omukono kwe katulikira wali kumpi naye mulaba Dan Magic kyekamukola manye kagenda nago naye nze Katonda yansaasidde yeese nga tukazikuba ne kola asobola kusimba naye nga n'okuyimirira nsobola okuyimirira wadde nyimirira wadde nkyali ku miggo manyi nti nja kuyunga mpola mpola era nja kuddawo naye mwebale mwebale nnyo bannange kundaga kwagala kuno ne Katonda mwebaza nti nkirabyeko nga nkyali mulamu nyina ne bakyali bange bendudde nga siraba ne kati mbalabako mwebale maanyi kunzijukira mwebale nnyo abaana b'ewa Kisekka mu bigambo byennyina bitono nnyo gye muli kubanga maanyi mukyalenjinga mukyalenjinga buli omu mwebale maanyi ensonga lwaki tetupowa mbeera ne bannaffe mubalaba eyo tuguze tulabirako nga tumanyi be bannabyabufuzi abagundiivu naye Katonda alina ensonga lwaki abadde yali akyabakuumye nga tebatuuka mu bifo ebimu ffe bwe mwatusitula kuba be nali manyi nange ne mbakwata ne mbateekamu ebintu kumbe bo baali balaba mulyo era nze ndaba nti abantu ab'okukyusa eggwanga si bannabyabufuzi wabula mmwe tebalaba ne byenkola mbikola nga mbikola ku lwammwe abantu ki ekibanyiga kiki ekinabayamba nga nkola ekyo Era nabagamba nti abakulembeze tuli basaba nti mwe babosa abatuufu. So kimpa essanyu okulaba nti nammwe mukyalinafe, mwebali nnyo, mwebali ddala. Okusaba nkuwulidde, era tujja kufuna olunaku baganda bange. Nja basaba mu coordinating nga muyita mu bannange era be muwuliziganyiza nabo okuteekateeka okukyala kuno. Mu coordinating nabo tusinkane twogere. Ate si mwe mundeetedde enkoko ennyingi n'embuto nnyingi. So mwebale nnyo, mwebale ddala baganda bange. Mujja kunsaasira olw'obutaba budde bumala, naye nga bwe mulaba bannaffe bangi nnyo ate n'abalala bakyajja, ate njagala buli omu musinkane. Oba oli bw'ava e Karamoja, oba Ggulu, oba Mbale, n'otomulaba oba n'otomubuuzaako wadde eddakiika ntono, kiyinza omukola obubi. So mujja kunsaasira. Baganda bagamba n'akulabako akatono neyanza neyanzeege. Amerika olina akatale keka. Sebo mukadde wange, abantu bali bakusabye ekintu nga baagala okukumiitinga. Naffe Kamwokya bajjajja gye tuli ssebo tukwagala. Era kansala waffe ono atukutegeezezza naye tubuzzeemu mu butuufu Ssebo bwakyo. nzizeemu, bwe mbadde nziramu bali nammwe mbadde mbaddamu. Njagala okikkaatirize tuve wano nzira eri nkunge bajjajja bonna bagambe nti ajja. Kankidde, lwaki mumbuzaabuza nga nziramu Amerika? Amerika buno obubaka nga buyitamu gwe butuuke eri bannaffe ab'e Kamwokya bonna. Nange neesunga nfunayo akadde akawera essaawa kumpi nga 2:00, nywemu kacaayi, tunyumemu, twejjukanye era twewunaganyemu n'ebiseera ebiddako maaso. Ssebo nkisuubiza era tujja kuwuliziganya mu mbeera y'emu n'ab'ewa Kisekka. Salaamu alaikum warahmatullahi. Amerika asanyuse. Ndowooza owulidde bulungi ensonga z'omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine eri abantu be abavudde ewa Kisekka, abazze okumukyalirako, abazze okumuzzaamu amaanyi, abazze okumuzzaamu essuubi. Bamukyaliddeko mu maka e Magere era nga bamuleetedde ebivuutu, bamuleetedde ebyamaanyi bingi ng'omukulembeze, era nga bamwebaza okuba nti ayimiriddewo ku mazima, n'ayimirirawo n'awaayo obulamu bwe, n'awaayo buli kimu, ate n'abeera nga w'amaanyi, n'atafootooka, n'atalya nguzi nga bannaffe abalala abadde bajja balya enguzi bwe tulabye bwe tumanyi, bo nga nabo pulezidenti bw'akigambye. Tuba tulina abakulembeze bangi wano bulijjo nga tubawa ebitiibwa, nga tubeesiimisa, nga tubaagala, nga tugaba bannange twafuna abo balwanyi nnamige banatugira ku Museveni, kumbe nsolima. Era pulezidenti nga bw'ayogedde nti Katonda alina ensonga lwaki ayita ba elevating kubateeka mu bifo bimu. Yali ayagala kulaga bannayuganda lunaku lumu nti bano be mubadde mwesiga bavundu nkwayaaju. Era agambye nti olwabasitula bw'ati ye n'abajja gye bali n'abateekako mu bifo ebimu ng'alaba bye bagwanidde obibeeramu, baalaba mulyo batandika kuvaabira bonna ne bazimba agatama, ne bazimba embuto, ne bavulubana wano ne bavulubana wali, nga bali ku nsimbi za Miwa Musolo ze bavulubaniramu. Mukama yalina ensonga lwaki teyabasitulanga, alina ensonga lwaki yasitula Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, omwana wa ghetto asobola okukulembera eggwanga lyaffe olijja liri olituuse walala, tusobola okuyagalira mu nsi yaffe. Tweyanziza nnyo Pulezidenti Kyagulanyi okuba nti owaddeyo obulamu bwo, owaddeyo obudde bwo, owaddeyo ebiseera byo, owaddeyo ensimbi, owaddeyo buli kimu mu bulamu bwo okulaba nga tutereeza eggwanga lyaffe, okulaba nga tulwanirira Uganda yaffe. Si byangu naye nga tujja kutuukiriza ensonga. Pulezidenti buli kadde addinga n'ekigambo kimu, nja kufa naye eyo nga balala bafa nga nkaddiye, naye kasijja kufa, tukyalina okuddusa olutabaalo luno. Y'ensonga lwaki Mukama ambisse kakasa akasubi. Geno Museveni abikola katemba katemba waawe, n'akola katemba katemba we, ng'alowooza agenda kunzita, amaliriza tanzise nga nkyaliwo, era ky'ova olaba mwendi nja kubaawo ati n'okumugyamu entebe gye yekyangira kyangiramu tusobole okutereeza eggwanga lyaffe, tulijje mu mmeesi gy'alitaddemu. Ebintu ebyobugagga by'eggwanga bibbiddwa, biri mu ngalo za famire ye yokka. Kati tulina okubijja tubize mu ngalo z'abannayuganda basobole okukulaakulana, tukole enguudo zimwasanjala ziri zibwaguuga naawe ze weeyagaliramu, tugobe enfuufu e Uganda ate nga kisoboka. Naye otambula okuva e Mityana okutuuka e Kampala wenna ng'olwadde ssennyiga, n'ova e Kampala okudda e Masaka wenna n'olwala ssennyiga, n'ova e Kampala okugenda e Mukono n'olwala ssennyiga lwa nfuufu empitirivu gye tulina. tulina ku nguudo zaffe, ne weebuuza nti enfuufu yekyetaagisa mu kyasa kino. Nobeera mu kibuga Kampala n'otambulamu wano wali nga nfuufu mpite, kati enfuufu ennaki mu kibuga Kampala, ng'okibuuza ekyo nga tokitegeera. Nera kuba abakulembeze tebafaayo, tebalina bwongo, tebalowooza, tebayiiya, tebapulaninga before, era tebapulaninga bya maaso, bapulaninga bo kye bateeka mu nsawo zaabwe. Kyova olaba ensi yaffe eriwo eti, era eri ddala shit hole country, naye nga tumanyi bijja kutereera, bijja kuggwa. Tusobole okweyagalira mu Uganda yaffe, tusobole okweyagala, tuteekewo ensi ennungi, ensi ennyonjo. Bannange, ogenda mu mawanga g'abasajja bali n'onyumirwa, otambula ku nguudo nodde wakange nga eringa bwe wafulumye mu nnyumba yo, n'ogiyingiza na buyingiza n'obwa ku buliri ne weebaka nga tewali kafuufu kakkubyeko. Naye wano e Kampala ne bw'oba mu mmotoka yo ya bbeeyi etya, n'ovuga okuva ogenda okutuuka Kampala nga wenna oddugadde, nogala naye ddala kiki? Abakulembeze bafu bavundu, tebafaayo eri nsi, tebagala na birungi. Banange, omuntu yakulira mu bisinde by'ente, omuntu yakulira mu bisegguusi tayinza kwagala kirungi. Niwe bamuterawo ekirungi akidibaga, akijabaata, kuba takirabamu mugaso, aba talina love eyo ya birungi, nga kwegamba ali awo sekidyangadya. Yembeera gye tuyitamu, naye nga twesabire twongere okulwana buli olukedde. Olunaku lujja kukya, I do believe olunaku lujja kukya, omukulembeze Kyagulanyi alayire mu butongole, tweyagale mu butongole, twesuute. Ekinaabeera e Kampala munywanyi, ekinaabeera e Uganda mwana wa ssebo. Mu bbanga sonyo ojja mwana tutalaba kafuufu mu Uganda wano, nga buli luguudo lumwasanjala bwaguuga, nga tuvulumulira kuli dakika 2 ng'oli mu kyalo wammwe, nga tebakyalina bantu byakulowooza nnyo kujja Kampala, kuba tewali nnyo kyamaanyi nno kiriyo, tekiriiyo. Naye ng'oza okubeera wammwe n'okola bizinensi zo, n'okola ebyobulimi bwo, ebyobulunzi bwo, n'oleeta e Kampala n'otunda n'oweddirayo, kuba ne wammwe walinga Kampala. Naye kati tubeera eno, nogamba bya Kampala yo wali ebulungi, n'ogenda otuuka e Kampala nga alina ekyalo kisinga okunyirira. Mukama yeebazibwe, abankuumire, mweraba.